إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور يا رب الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله يا رحمن جل جلاله الله يا قهار جل جلاله الله يا باسط جل جلاله الله يا حكام جل جلاله الله يا عادل جل جلاله الله يا مذر جل جلاله الله يا بصير جل جلاله الله يا ولي جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله الله يا مقتدر جل جلاله الله يا رحيم جل جلاله Allah kuwalalika n'ogamba nti alkariya malkariya wama adraka malkariya yawma yakunu nnasi kalfalashi lmabithus wa takunu ljibalu kalihni lmanfush fama man sakulat mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya وأما من خفت موازينه فأمه هاوية أو إن لوكشان فأمه هاوية أمه يقرأ وما بكى وما أدراك ما هي نار حامية يا رب جل جلاله إسماعيل akakoma 2:19 mama we nafa twagende gayaza ndoza makenke nanga unalebowe pale kozise mama badde tumanyi na kave Sweden ndi maskini bwate bwe yayokera bajja maisima tabate na tabu maskini alyawo yeyiya abala bajja kutyo byogera ne miskini la yeyiyanga abalala era namuyita ne mugamba lwe nasembayo okulaba Isima lwe yali ava mukomera mu kooti ndowooza mujjukira ne mugamba Isima kakkanyako ku ddoboozi mu kooti ng'omulamuzi waali ne mugamba bara wal bara ekintu kyendaba kiyinza obutaba kirungi ate yali wa mazima najja nagawo nalebwe yaŋŋambye tulinyemu mu kyawakati ne muga eri abanyiika kubanga ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali atambuza ekigambo kye eri abanyiika bajja eri kitaawo omuto Abu Talib ne bamugamba omwana watusuukiridde Abu Talibu atendewalira ayita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amugamba ya Muhammad nkulwaniridde naye nange mpulira ntendewaliddwa abasajja amaanyi gakoze eki bantaddeko ekibuli kingi Muhammad kyava mutunula mu maaso baka nti nabbi yakaaba emirundi egitatuuka mu 3 n'atunula mu kyenyi kya kitaawe n'akaaba n'amugamba naawe nvuddemu Abu Talib kyava amugamba nti asisobola wakiri bantwale naawe meaning
mu buli society buli kyosindika olina bonyigiriza mu kugenderera oba mu kutagenderera. Tuyige okubeera n'okusonyiwa, okubeera mu mutima nga naye bw'osaba nti ya Rabbi ya Allah nsaba onsonyiwe, funa space mu mutima ogaye nange nsobola okusonyiwa abalala. Naye anayi fo anayi yefudde Somalia kiki? Somalia bonna basiraamu, yensi yokka erimu nga buli muntu muki bonna baggwanga eri, naye bawulabika ono wammamba, oli wafumbe, oli wakatinvuma, oli wanjovu. Naye wallahi sibayinza kutuula ku mmere, bakubagana bukubaganyi lwakuba omukulembeze eyali awaniridde empagi yagita. Aboogezi bonna bagudde waggulu ne boogera nti olaba omusota gutandika ogwebojja gwokka, ate bamasikini bano wanga bandikuumye abantu ate be batambula n'obukuumi. Kati masikini ayingira nga ye bamubalera empologoma gwesoose okusena, kakati gyakola atya? Batandika okweraliikirira. So bannaffe abavudde mu kibiina ky'omukulu n'ekibiina ky'omutabani mutereezeemu ku nsonga ezo, kuba ate naffe abali eno tugaludde tuvuganye nga tewaliwo alina mikono misibe. Abali eno bavuganye, naffe tuvuganye nga teriiko akwatibwako. Nga bwe twagadde obulamu bwa Isima nsiimye nnyo Kalida nsaba osituke. Ate okubanga ofunye obukumu n'ogaa nti la kaŋŋende wali mu bannange nange ntuuse okusaasira kwange, yeno Uganda tetwagala, ng'onakkirizibwa okwogera tussa mu nsi eno. Allah gw'otuvunaanyizibwako, Allah gw'atuwa obulamu era gw'abutwala, Allah gw'awa Isima obulamu nga bwe bwabutuwadde. Allah tukuume nga bwe tuli, otukingiriza abalabe baffe betulabako ne betutalabako, kubanga betulabako tusobola obbeŋŋanga, naye betutalaba bamulabe nnyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ya nuru. Okusaba otuwa ekitangaala ate watangaaliza ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismail omutere ekitangaala mu kabuli ye, Allah tuteerewo emirembe eryasobola gituwa okujjako gwe Allah ya haliku, Allah ya salam, Jalal wal ikram. Ya Rabbi ya Allah teri mundu siyinza tukanga, Ya Rabbi ya Allah teri bitala biyinza tukanga, Ya Rabbi ya Allah teri nyondo ziyinza tukanga. Allah gweka gwateko obukuumi ku ggwanga, tuwongaye eggwanga lyaffe erya Uganda mu mikono gyo, alawo eggwanga lino gye liziraga. Allah otuwa obuwangaazi, oba tobutuwadde otutwalire ku la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu ya Qahhar, Allahu ya Razzaq, Allahu ya Fattah. Kusaba otuteekerewo ekisumuluzo, kulirawo kye tutalina, kwe miftaahu, okulawo enzigi, kulbaabu, okulawo amakanga tewali kuyiwa omusaali, omusaali gwa Isima, endabiro y'okwegatta kwaffe, omusaali gwa Isima, endabiro y'okwagalana, omusaali gwa Isima, ennunuzi gye tuli. Allahu ya Razzaq, Allahu ya Mudhiru, Jalal wal ikram. Allahu avunaanyizibwa ku lunaku lw'enkomerero, bonna abakusalaasala abangule obafulettalu ekolaana ku nsi yakwalira tutotobya tutotobye Allah batuliranyira balamu batuuze emitima obatulake abaana kwagamba olina ekisumuluzo kulula emitima obaga ekiri ku mitima gyabwe nti wetufunanga omusiiba tuganti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tukimanyi nti abatemunamu muli wano
abatekwelwanyeko abaana baffe balikulumula inshallah tubeera amanyi baana baffe abo balimirira wamalako batuyite balimirira wamakunjekere basiba emikono asoka abalabe baffe obakakkanye tubateeke wansi Rabbi Allah watugamba okutya okutyako gwe Allah watugamba tube bakkiriza okutyako eri gwe Allah watugamba tubeere beetoowaze okutyako eri gwe Allah Allah tetujja kufukaanirira kitonde kyonna kubanga baagala kutukkakkanya tuka abaddu mu nsi eno la ya Allah takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ya Allah pena bali wano ojja kusinganya kabuli zaffe era tuzisemberete netuwamanyi obugumu okusinga tambula naddayo natambula naddayo natambula naddayo musensoni yange nemugamba assalamu alaikum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اللهم إني نسألك الجنة. اللهم إني نسألك الجنة. اللهم إني نسألك الجنة. أبا مستوى وانو. أبا سيسي مالي وانو. أبا سيسي مالي وانو. kati madwa Mungu akuponye kamili yonna jangu tole salamu mudakike Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakana wangu tusirina wapangi nibakwani batufuna nibakwani batufuna batihidwa tusalibwa nyo isima obwegere balinyo baidala asibanga kato kola salamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. asala tumuzikirize tuse obwako obusembayo bwebasiika seki ayinamu kapuresha abakwate abangi olwekyo kikalukala takbir Allahu akbar ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربي استجب وعسر يا مريد يا ربي يا الله صلاه وساسيه tusomba okupewa sipiika olina abasaaside era n'abakomya era n'asaba ana omwoyo gw'okugeza kulaguza ekisa essaawa zeezo